Oli kuyugana na lifestyle amanya nzise kama mulishiti mwebale kulaba kusano kugoberere mbozi zo nazi tubya tubatere dio wano ku lifestyle media maulide gasanyu Lorenzo nganti president Calvin Ridge Kayanja president wabanku bacheyo unako olwalero asobodde okubanga ayaniriza omwana kunsi mukyala we matu asobodde okubanga amuzaalira omwana abasinga obungi mbadde mwebuuza ani mukyala wa presidenti ani amufumbire toke era ali kuki matu tomulaba musajja kubeerawo ku social media nayogera kino nayogera kiri ebigasa nebibagasa namu abatayagala nemugamba atugambye ko lwaki abatugambako yena asigala ngaali ku mulamwa ngeera ayogera kati ennaku z'omwezi mwattu ziri 13 saba mwenda wasobodde okubanga ayaniriza a baby boy akafaananyi ako kuolabako kekamukyala we nga bali mu ddwaliro esseguku katusooke twogeramukko naye ate atubuulire ebintu bineeno mwattu byatandika bitya era ssanyu ki lyawuliddwa okuva waayaniriza omwana owabulenze ku nsi kale katumukubireko tulabe. Hello? President, oliku Ugandan lifestyle? Yes, abantu basanyufu bonna bonna ndoza abalabe kafaananyi bagamba omukulembeze waffe kyaddaaki azadde president omulala. Abantu bagala kumanya baby girl or baby boy. Bagala kumanya baby girl or baby boy. Ono mwana wafe wa kumeka? First son. Okay. Ne baby shower ngaba tebagira bako. Kati abantu basibule omukolo omunene nnyo gogendo bakolera ngo yaniriza omwana ku nsi. Abantu bayinza okweyiwayo mbungi obaaniriza. Chogama mudwali robade yao kumpipi wao emini mjibade jikutuwa laganya. President, abantu babadde bafollowinga life yo nga bakulaba waliko ku kyeyo n'okutuusa bakomawo mu ggwanga eya Uganda. Omuntu ayinza okwebuuza omukyala wali olwedde omuyina nga tonadda Uganda oba wamufuna okomyawo ng'ose tolinze. Okay. Obulamu bo n'omukyala bubadde secret. Lwaki ekintu ekyo wakikola bw'otyo? Abantu we bali bagamba kati president kayanirizo omwana
omwana omuto mu nsi muneno emirimu gye agenda sigala gikola nga we gibadde gitambuloba ogenda kiwa mu ennaku bwezi tyo nga tokola. Abantu gye bali beebuuza bagamba nti omuntu yena yena ayagala okusindikira obubaka okwaniriza omwana oyo mpya ku nsi akola atya? Kale kakati president sibula abantu bo naddala b'okulembera. Omuntu ayinza okwebuuza omwana ono twamufunidde dda erinnya oba tugira tulindako. Kale kakati president katukusubira nti ogenda kusula mu ddwaliro ate tukwasaganye enkya nga tuzzeeyo okulabako. Kale president. Kale siba bulungi se. Ndowooza president mumuwulidde. Yeye mbozi ye mwattu asobodde okubanga ayaniriza omwana ku nsi era kati afuuse taata. Kale abadde taata ngera bw'akinnyonnyola naye era yeeyongedde okuggumira okufuuka taata omujjuvu. Manyi obulamu bw'omwami ono bw'obutunuulira mu bufunze ayise mu bintu bingi nnyo era alwanye entalo nnyingi nnyo newankubadde nti abamuvuma bangi n'abamukonjera bangi naye yalaga nti asigala astandinga era asigala ali ku mulamwa. Kale ffe tukwagaliza munange famire nnungi kubanga abantu bayimanga nakayimanga bagamba nti obufumbo ye mwana kati n'omukyala kitegeeza nti yeeyongedde okuggumira. Alina ekintu kimu kyayogeddemu ekinyumidde era ekinsanyusiza, agambye nti ye si muntu ayagala kwonoona ssente mu by'okwejalabya nti baby shower oba kino oba kiri oba kiri mwattu ng'ate ne ssente oba osanga weeziri naye yalaba nti ayagala kukola mukolo guli official ng'ayaniriza mukyala we kussa n'omwana gwe baaniriza mu nsi. Kale tugenda kuba nga tuba updatinga ku bisingawo ku mwana wa president wammwe. Waliwo abatakkiriza nti president naye ate abasinga obungi mwakkiriza temunange president kubanga bw'otunulira mu ggwanga erya Uganda muntu ki ajjayo eddoboozi n'ayogera n'agamba nti kino kiri bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti era ndowooza y'omu kwabo abantu abakandula ku ddoboozi walabe wakyamye n'atereezawo abeetaaga okukolokota n'abakolokota. Kale ffe ono ku lifestyle
era Eva tubera twaniriza abo babera batuse kukula oba ku musanyu oba bali musanyu tubaniriza era fe tubera obayo zayoza kale president tukwagaliza family nunje cho nachigambye era mwatu nobufumbu bamwe tusaba Katonda abwe obuwangazi wangale ngoline muchalawo owangale mwatu nga muli mukwano ogwe chimemete kale mwena baina be mwagala mubagale nga mumulido musajja wagambye nti yagala nnyo muchalawo kubanga lera akakasiza ndi bayita mu bizibu bingi nnyo mukitegeera zikamba sibule zisigawa muli chiti